emali y'omugenzi Joseph Nyanzi yali ow'essomero lya St. Lucia na Magoma yongedde okutabula. Bamulekwa ne baddukira mu kkooti nga balumiriza bannaabwe okweza olukujukujo okubyeza abakulembeddwa Mike Joseph Mawejji, Jude Mukwaya ne Dominic Lutakwembe bagenze mu kkooti ekola ku nsonga z'amaka mu Kampala nga balumiriza baganda baabwe okuli Francis Xavier Ssentamu ne Anne Karobo Kirokweza obwannannyini lw'essomero lino okuva ku Nyanzi Foundation ekitabu yali leka ne baliza mu kampuni obwannannyini ya St. Lucia Hewo School Limited. Era y'ensonga etuleese mu kkooti olwaleero nga twagala okumanya obwannannyini essomero y'ani. Essomero lyaliwo emyaka 7 emabega ate eno kampani yo yajjawo emyaka 7 maaso kati omuntu opakasa otya oba omatiza otya banno tinno essomero eryo lyaffe. Bano batandika okusika omuggwa mu kwabya olumbe lwa kitabo omwaka ogwedde nga bakulembeddwa mu Mawejji bawakanye okwabiza olumbe maka ga kitabo ina magome ekyaviirako kkooti okuyimiriza olumbe ky'okuluvannyuma lw'okuliza enjuyi zombi kkooti yakize ne lugenda mu maaso. Esala eyo simatidde nayo kubanga isomyemu bagende mu maaso bategeka olumbe lwa taata ffe baatwazaala nga tusigale nga tulabira bbali ebigenda mu maaso. Olw'okwabya olumbe enjuyi zombi zaatula ne zikkanya kungabanya y'emmaali ya kitabo teribaleeta abalirizi aba bategeeza nti essomero lyokka libalirwamu obuwumbi 3 mu obukadde 4 kyokka kino Mawejji ne banne baakiwakanya nga bagamba nti essomero lyokka litudde ku 17 mu kiseera kino libalirwamu obuwumbi 15. Vaiwa yatugamba nti wali mu biliyoni 3.3 so nga eka yaawo kati okusinziira ku maketi nga weyimiridde kuba ffenna tuli basuubuzi ate nze n'amataka ngasuubula wali nze mumanyi wali wakati w'emiliyoni 3.5 n'ebina. Babadde maaso g'omumyuka w'omuwandiisi wa kkooti Samuel Olumu kyokka ne balimu okukkaanya omulamuzi n'abalagira okudda mu kkooti nga 19 omwezi guno. Francis Jema munnamateeka w'oludda lwa Mawejji ategeeza nti baagala kkooti eyimirize buli kimu ekigenda maaso ku mmaali y'omugezi basooke bakkaanye. Tuzze nga twagala kkooti eyimirize ebigenda maaso mu esiteeti y'omugenzi Joseph Nyanzi Kyavaawa esangibwa mu bitundu eby'enjawulo naye particularly essomero lya St. Lucia Hill School na Magoma. Bano kati basabye kkooti okuyimiriza byonna ebikolebwa mu ssomero lino okutuusa ng'omusango bateekayo guwuliddwa. Olw'okuba bagenda bakukuta ne miitingi bagabe ebintu by'omugenzi bo batwale ewasava batwale St. Lucia nsaba kkooti eyimirize enkiiko zonna zonna n'obubbi obugenda mu maaso mu ssente ezikuŋŋanyizibwa mu ssomero mpaka nga kkooti emaze okusalawo ki application eno gya temporary. Mawejji ateekayo okusaba kwe mu kkooti nga yagaliragira abaana bonna bakaberwa eddaga butonde era ekifo kyetuva twagala tusaba ne DNA tugireyo ekituufu. Ssentamu asambazi mugira kunagamba nti buli kimu ekyakolebwa kiri mu mateeka. Ate taata y'omu nga mulamuteke gwe twali gestalinga naye St. Lucia Hill School na Magoma Limited taata omu mukulu waffe Mawejji yali mukulu waffe n'olw'okuba obukumpanya bwe taata yali amumanyi teyamuteekako mu kampani. Agambe ne kitaawe abate yabeegaana Mawejji talina buyinza busaba kkooti kuba kibirandaga butonde. Gwe imagine taata yafa yawumula emyaka 5 omwana yayagala okukebeza nabirabako ne mu mawulire mmwe. Joseph Ssentimba yakusakidde gulen lwabukedde TV.